So M23 traditionally ba bannansi ba Congo. Bannansi ba Congo abogera olunyarwanda. Bogera olunyarwanda. So aba Congo benyini. Nga wano boyina abanyarwanda. Ndabana abanyarwanda bali mu Uganda. Beba M23 abajja singa tebabakwata bulungi. Singa tebakwata bulungi. Ee, bajja kola M23 kubaka kati mbalaba baba kutte. Bagala kulaga nti obunyarwanda is a political party. Ndi era baluwana ne nupu ekitali kitufu tikikola na sense. Okanti mu Uganda otutetereza. Tuli mukuzimba M23 eya abanyarwanda bali wa. Abalija. Bana baba kulembera kati basobola kubanga they are opportunistic weaklings. Naye abalijja bajja bakulembera. Kunsonge ntufu. So echaba kwa kuwana, they are demanding for their rights. They are demanding for their rights. Entitlements.